ennyimba za Gravity omutujju omuli nga omunyongo w'eggulu, Lily Puzzle munange enkudi, Buttons oziwera ku maleediyo agamu. Muganda wange gwe alaba Jamina TV era nga omukulu Balamu wuuno munange akakasizza ate nga ne Bebe Cool munange ali ku video shoot ku luyimba olupya lwali ate mu kusetinga munange ali South Africa gy'asibidde okubeera nga ashootinga video eno. Ngenda kubeera nga nkutandisa munange ne information eri mu kutambula ennyo ey'omukulu Bebe Cool muyite big size muganda wange gwe alaba Jamina TV era nga munange okuva wali mu album ye Break the Chains album munange era nga abadde ali mu kuleeta munange olumu ku luyimba olugenda okuva mu album eno Circumference ate wali kakati no alabiddwako munange wali ate South Africa nga ali mu kushootinga ate video eno ku luno oluyimba lwali mu kusettinga ate wali wonna era nga bwetwogera munange ate ku bayimbi abakyasinze okukola video ez'ebbeeyi Bebe Cool tasobola kubulamu kakati no olunaku olwaleero munange ali wali South Africa kubeera nga ashootinga video eno era nga boolabaawo akatambi akatwedinze ennyo ku mikutu wali ate egy'enjawulo omukolo Bebe Cool kakati side eyo nga nvuddeyo ku update eya Bebe Cool munange kankukwase wali era nga Gravity omutujju kosa ne Lily Puzzle munange ate ebyabwe munange ate buli kanaku bikyabijja muganda wange gwe alaba Jamina TV kakati nno omukulu Balamu era nga munange radio station ze zonna ez'enjawulo akakasizza wali munange n'agamba nti no ennyimba ezo omuli nga enkudi kosa ate n'ennyimba wali omunyongo w'eggulu olwa Gravity omutujju mbu aziweze era nga boolaba munange ekiwandiiko ekyo Radio 4 wali ebadde ekitaddeyo munange ne confirminga muganda wange gwe alaba Jamina TV kakati nno jjukira nti nno omukulu Gravity omutujju munange era esayidi eri nga ye agamba era akyalina ennyimba z'aleeta munange eziri mu ttuluba eryo muganda wange gwe alaba Jamina TV ate nga ku sayidi eri eya munange ate Lily Puzzle munange nga twalabyeko wali emabegako yabadde addukidde ate Wakatikkiro mbu kwetonda muganda wange gwe alaba Jamina TV ku bigenda mu maaso okusinziira ku butambi bwe yayogera abantu abamu ne batabikamu ate ebifaananyi bya Katikkiro nga bityoboola omukulu Katikkiro muganda wange era nga yabadde alabiddwako wali nga ataddeyo request munange ate ewa Katikkiro kubeera nga ayagala ku moment nga byonna ebinatambula esayidi eyo ngenda kubeera nga mbikutuusako naye nga munnange bweti embeera bwekyali bwebiti bwe bikyayimiridde ku Gravity omutujju kosa ate ne Lily Puzzle esayidi eyo ngenda kubeera nga nkomawo nezi update endala making sure nti no subscribinga video osobola ogimpera like ate no kusharinga wali wonna gubeera muzigo nnyo mwerere ngenda kubeera nga nkomawo bwenti